okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Ndaira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Boyfriend, your love is a bomb. Do. Let's fly in your cargo in your chopper. Todontonto. Olino mukwano gutalidalina wamponya bulavu nika busemyeko zo. Akakayimba omukyalo oli Nanteza Vivian ke abadayimbira omwami w'ekyeyune. Abo bo tugenda back tusako nga bw'obalaba mu sawa yaffe eddako naye ng'essawa yaffe esooka tulina bagole baffe Sarah ne Emma Sewakiryanga wabulanga tukyasooka ate kubuuzaako ne tugamba nti mukwano osibye otya mubale kubeera ng'oli mukulaba Delta TV tukole eno program bagiyita okwanjula n'embaga nga gikutuusaako yenze kennyini Sharita Mazima Wanvu omusuubuzi w'e China. Era nga munange okutuusaako nga bula bwennyambadde ekiteeteeyi kino City Bridals bambi. City Bridals alina gowns ennungi, change dresses ennungi ne base dresses ennungi. Wali eri Kamukamu Plaza Queen's Road eduka baliyita GF34 opangisayo gawuni emu nakwirako miss dresses za bwereere ye yanyambaza. Gende wa City Bridals mukwano gw'omugole naawe akufeeko. Ate era negamba nti nno amazzi golina okubeera ng'onywa gega Hillwater award winning company beera ng'onywa Hillwater gwoba weekumisa mukwano osobola okubeera ng'ate omukolo gwo gulabika bulungi ne business y'okutambula ge mazzi agali pure. It's pure, purity and nothing less. Negamba enviri ne makeup kolebwako Sharita's Bridal World era nga tuli wali eri ku Nkrumah Road wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex. Tutegeka omukolo mu lunaku lumu tulina gomesi, tulina saloon, tulina party dresses, tulina video n'ebifaananyi, cake, decoration, music, catering, kufumba byonna tulina ne massage room nokukola ku lususu wali eri ku Sharita's Bridal World tulina tusomesa abaana enviri nga tutandikira ku mitwalo 10 ku Nkrumah Road wakoma omukolo ku TV jangu ku Sharita's. Omusajja olugamba nti nno nti ngenda kuwasa bwe papa duka misinde oje wa Sharita wo tutule wansi tu planning omukolo kule guleke kumenye ofune gomesi ofune emishanana ofune Indian sari ogogene ku honeymoon ebweru byonna ku Sharita's tubirina. Okitegedde mukwana esimu yaffe kweri tukubire oba tu whatsappinge ojo tulabe. Negamba nti nga tonzija kato sales center oziraba Kato I know tugato tulungi. Kato Sales Center ali wali eri ku Nana Center ku Capital Center okumpi ne Nana Center ye Kato Sales Center. Wenyimiridde nga bwolaba we n'ensiisira osobola okujja n'ogipangisa ne mbeera private nga mukoze birthday party ey'abaana bamwe oba baby shower oba graduation party ne mujja no ku Malakai Eco Lodge ekitende. Malakai Eco Lodge banaye walungi wali ekyennyanja mwenche bayita FISH fishi ojja n'olya ku fishi n'olya ne ku nkoko n'ebirala n'ojja n'owumulira oba ku ekyoto ekiro nemutulawo n'omwagalwawo ne mwebika ekiblangiti bino birwanino ku Malakai Eco Lodge era bwetyo ne bannaffe betugenda okutuusaako we bakoledde wedding reception nga mukwano omukyala ke kakyala akalungi nnyo bakumuyita Sarah Nansubuga yeddira mamba nga nze ne kati emmamba yagivuddemu bwe yakubiddwa embaga omwami ow'ekirooto kye gwe bayita Isaac Sewakiryanga bwe batyo basoose kugatibwa wali eri ekisubi ku Our Lady of Queen of Virgin okitegeera era nga Reverend Emma ye yabagase bannange olwavuddeyo nga kakyala kanyumye nnyo ne batambulira mu zi V8 mufuga emmotoka ennungi ezo ez'ekirooto ne bagenda ku Imperial Royal banaye ne beekubye ebifaananyi ate tebaakomyeko ne bagenda ne ku Malakai waliwo ekifo ekirungi osobola okwekubisa ebifaananyi ne bajja mu kafo ke basoose ofuna z'entebe ziri eziswinginga banaye abaana beesuubye Malakai erina kitenti ekinene bakoleddemu decoration ennungi be bakoledde ne kufumba ne music wabaddewo ne live band okitegeera nga kayimba ke basaba nti oyagala kayimba ki era katubikutuuseeko tova ku Delta TV tukole reception bagikoledde wano ku Malakai Eco Lodge naye wobeera ojja bampita Sharita Mazima Wanvu omusuubuzi w'e China. And Voltage music. All right then. Rednex production. Otandikidde wano ku kifo ekirungi weeyina otegekera omukolo gwo Malakai Eco Lodge. Omukyala Sarah Nansubuga n'omwami we Isaac Sewakiryanga we baasuze.
Binayo byobyanka naleka nkuwengu omutima Hakuka squeeze Kewampaluli Nze mpakuka squeeze. Saloni yaabwe nayo yabakoleddeko awo kifo kirungi nnyo kikkakkamu wali ekitende ku lw'entebe. Kalya kayimba nzinira baby nzinira Kalya kayimba nzinira Baby, I go fight for your matter. Kill a person if it comes to murder. And I go sing for your case. Baby girl, I will run the race. Leka nkumete kusabi birungo by'omukwano webikolera njagala nkwagale ebisinga ku by'abalala bye baagala wakuba kuzimba bipya ewaneyo nkufuula ow'enjawulo era bino si byakulinda. Omugole omukyala ng'anyumye nnyo yayingidde ne daddi we tata yamuleeta kubanga abeera yabadde amulinako obuvunaanyizibwa. Wampaluli nze mpakuka squeeze Kewampaluli baby nzinira Kalya kayimba nzinira baby nzinira Kalya kayimba nzinira olusooka era ng'olusoma olwo lubeera lukwatagana ku bufumbo. Another one is a physical touch. Touch your wife, move with the arm, and show that you love her. But I should be doing I don't have any summer. And the other match, if you come in the matches in the or you might engagement ring. But the years again, you are running a just say, Esanyo lyalese mulamu olwaleero litwagala otambule nalyo netufuna ebyaffe obulyaffe tatutwala ng'ekikulu atusaba omukama atusaasira atuddiremu yetondera katonda omuyinza wa buli kantu ola nekutagala osinze ddala emirembe gyonna abamalayika bonna n'abakyukirivu okunywererako ne bwe tulibeera mu bulungi ne bwe tulibeera mu bubi mu bulamu ne mu bulwadde mu bugagga ne mu bwangu nja kukwagala
nja kukussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Isaac Ssewakiryanga obeere baze wange okulagaanya okunywererako ne bwe tulibeera obulungi ne bwe tulibeera obubi mu bulamu ne mu bulwadde mu bugagga ne mu bwavu nja kukwagala nja kussaamu ekitiibwa ennaku zange zonna ez'omunsi. Omukama ow'ekisa akikakase abawe n'omukisa gwe mungi ddala Katonda kyamaze okugatta Katonda kigattulanga mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Agira olindako okuyimba kwegalirire Ayi Katonda nyini kigambo ekitukuza Kristo Mukama waffe. Nakati buli omu agenda kunaanika munne empeta. Munnange Saara Nsonga kunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Paatiri n'ery'Omwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Munnange Isaac Ssewakiryanga kunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nkwagalira ddala era nja kukubeererangako batyo bafunye kye bayita matrimony era matrimony eno bali akagaati naye nga kano ku luno kabeera ka bufumbo butukuvu. Ayi Katonda ng'ogenzamu byonna babikola
maaso go nga bafukamidde mu maaso go bawuliriza ebibuuliro by'omuzadde bawuliriza ebibuuliro eby'omuzadde laba omukyala gompadde laba omukyala gompadde okumbeesabeesa olugendo lwange luno olw'oku nsi era wano neeyama nga nja kumwagala n'okumubiita n'okumubeerera omwesigwa gy'ali okutuusa okufa. bwe batyo babawadde certificate eraga nti bafumbo mu bufumbo obutukuvu. Life has begun from this moment. You are the one, right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment. okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity, nothing less.